Nyabo je baleko. Ngonyiride olunaku. Lero mba muchachi. Mpozi batugudde. Ova musinzizo. Onyiridde. Kama kolezde bulungi walayi mwana gwe. Laba kaskini we nawe nolinganga gwe banaaza oba omuzabbibu. Will you keep quiet? Kama kitufu akolede ku side yo. Kati tutuyinza kukola tutana kukolerako. Era mwina kusaba. Saba. Naye nga tusabye, ne tulaba bisikini we nawe nabiringa nga fa batasaba. Mumukikola. Sigwa mmanyi. Okay. Kyemala njagala okugamba oba okimanyi Mukama ngeri gy'akoze ebirungi. Kyakugenda muchachi? Ekigenda muchachi kigenda kujja naye okimanyi bagamba nti omuntu bagamba yagala mukwano. Bible egamba eta ku mateeka 10, love your neighbors, you love your friend. Is it your friend as you love biki? Babiri bitya. Naye kalagi yagala mukwano gwo nga bwe weeyagala Continue. So kakati mbadde awo n'engamba naye omuntu ono ayita nnyo ku kyalo kino lwaki simufuula mukwano gwange? Era mikwano njagala. Oyagala okufuuka mukwano gwange? Tugenda ku chachi. Abetaji tugenda tugende ku chachi nga bagenda tugatta. Funke! Kusooke tweyagale. Yesu! Mukama Katonda agambe wallahi abaana mbawadde omukwano. Linda, oli musiru. Akwatu biyao please. Byonyimiza kumbuuza. Kyogamba go tebakwagala. Njagala nkwagale nkupepete. W'omukwano nkubezima mweno buli kimu nga kirungi. Will you keep quiet? Byonyimiza kumbulira birimu makulu. Kati kirimu kya makulu. Nsanze munenze bedini yabingana. Balokole kiki? There is God in everything we are doing. Balokole bana. Kale genda ne mwamuli wa mukka.